omwana omulenzi ashibaga kato ono omukulu ntegeddeko nti akyaddeko ewa big size byeddeko ng'ekimu kyazizzaayo agenda meeting ku bebeku amukyalireko banyumyemu ne ku mboozi accordingly ku byentegedde ebivudde ebisatize ekiwatu bebeku tabadde mubi nayaniriza mwana mulenzi ono kubanga bonna bava mu yellow bus ba silent majority nasobola okubanga amukyalirako mbu era gentegeddeko bebekulu agenda muwaayo omuzigo ku kizimbe kye gwaguuga kwababeeranga asobole okubanga yeetaasizaako mpolampola obulamu abukwasaganye bw'otunira kano akalenzi kashbaga emyaka gye kali bye emyaka gya mutabani wa bebekulu gyalimu Hendrix sooka naaba akazaala katubona ebibadde emboozi ya taata namwana nga banyumyamu era mubalabye ku kyesuubo nga beesuuba mukaawo basobole okubanga munaye mulenzi ono bebekulu asaza bamuwewa okubeera kubanga alayika takyalina za renti kyekisooka ekyokubira obulamu bwakyankalanamu loodi ono emyaka ebiri emabega he was a star yali w'amaanyi nnyo nga Ashbaga ayogera ku social media nodamu okwogera dde ekigambo Ashbaga ono yali people power nga aliri ku side ya Bobi Wine all of a sudden nakurosinga naddamu NRM which was okay nafuuka blogger wa NRM era agaasa okufulumaawo nti esente yazifuna mukadde nga 10 plus nazifuna nafuna embeera ennungi yali afunye n'omukuumi awa counterterrorism nafuna amaka ge bampangisiza eyewa emuyenga nga kyawangalira nti yazimbirako nennyini enju n'ebisigadde obulamu ne buba bulungi kitegeeza yali asazeewo era bwe yafuna ebyo yafiirwa ebirala for example yasooka n'afiirwa obuwagizi bwalina mu public jjukira muno mu ggwanga tulina truth to be told abali ku opposition bashaininga nnyo okusinga bali mu government kuba gavumenti abantu bakikowa balina ebizibu byayo nayo kati omulenzi ono yali w'amaanyi nnyo ng'ebiseera bya blogging la opposition era ng'abeerawo ku maanyi g'abantu naye bwe yabavaamu nabo ne bamuvaamu era ekyasooka okugwa yali page ye Ashbaga kato eyo neyeggwirawo fulaati wagizi ne bugwa n'agezao okubanga application kya NRM naye tiyakirina akaidiya omanyi okublogingira NRM oba okubeera PRW NRM ebogeza facts tebogeza bigambo muganda wange era otyanga nnyo abasajja nga ba Rogers Mulindwa Ofwono Opondo abasajja nga Bayisimola Access abasajja nga kanawala kana kusajja ke Mubende Kabanda David aba basajja balina knowledge va kubana abasigadde abalege ngalabize emitwe aba basajja balina knowledge abasajja abogerera NRM n'atula nannyonnyola kubanga ebintu bya NRM bya fact si bya kumala googera olina okunnyonnyola defending ekintu kyo ojja kugamba omuntu azimba enguudo akubuza emyaka asatu ekyo kyokka kyemusobodde okukola so you have to elaborate ekintu ekyobulimba n'okifuula ekituufu oba okitegedde so abanasajja bablogingira NRM emitwe balinamu kati Ashbaga yatwalira engalabye nga talina fact azaddamu kuwoza fada tiyategeera kiyali ayingiridde yagenda okumaliza ng'ekintu kimulidde ngaalina okugyako mukutu wakakase manyi kyekitegeeza okwagazisa kwegamba n'okeera ku makya ne bagamba nnyonnyolera sitaani obulungi obuli mu sitaani omuntu ayagale sitaani kati kizana ekisample gyensobola okubanga nkuwa nti NRM ebintu byayo omuntu ogamba nti genda kukuba olumatiza abantu baagale NRM akubamu embooko ne weebaka kati yamanya nti gyagenda boogeza facts nakutegeera n'atwala engalabye abasajja ne batuuka eri used and dumped omuzungu kyayinza okukozesa kati atuuka eri bamukozesa n'afiirwa public sympathy yonna kati ate bwagifiirwa abasajja ba mafia bannanziko tebagala kumanya bolo bamukozesa ne bayisayo ebyabwe dogo ne bagoba kati so ali awo nasemba okumanya katana za kyaggulu talina kyalya nga nnaku emulumira eyo natuuka n'okuva ku facebook nga ne peegi ze bazihakinze n'ebisigadde buli bageza gula peegi bagiggala natuuka okuba ng'ava muki mu facebook bwea facebook yali girlfriend yali maama yali taata kwera gya kamere munanga akawunti neero genda kati n'abeera ng'ali awo instead of kwagamaya desperation n'ebisigadde nga bimusumbwa aho togera addukidde ewa bebekulu nga bamanyi nti basajja nga bebekulu baba baakola ate ng'ebintu babitegeera nasala wamu amyole kubanga muna bano balenzi bato ate bw'otayole wano n'oyola baani so nategeddeko nti amuwaddewo okusula
alabike nti abeerirako awo aye yeye alabike nti adde ngulu kale nze wasoma nno